omulamwa gwe tulina olunaku olwaleero Kivulu kya Regi era nga omukulu atuuse endowooza omulabye bayibwe badde nnyingi nnyo kati bantu bagala kuwulira kiva gy'oli obugoye wabutegese nnyo n'amaanyi era neeyongera okubakoola mwenna mujje olunaku lwa 6 tugenda kubeera wali ku Venom African Night Club ewa DJ Ram ku lw'omukaaga twala omukisa guno okwebaza abasponsors baffe abatambudde wamu ne Muva Bulaaya management mu nteekateeka zino Uncle T Global Events Consultancy tukwebaza okubeera nga otusponsoringa ku nsonga eno ate nga Uncle T tali yekka sponsors bonna tubebaza nnyo kubanga bataddemu omukolo gwammwe okubanga lwejja oyimbira abantu wano e Dubai era nga nategeddeko abantu babadde babuukinze dda tiketi nga bazifunye abantu babuukinze dda baguze tebo baguze era gwali eyo nga tonaba kugula tebo banga tonaba kufuna tiketi yo tukira Muva Bulaaya management osobole okubeera nga ofuna tiketi yo mu bwangu ddala era ddala nga bwayogedde tiketi ordinary 10 VIP nusu 2 ate nga tebo ya 15 bantu 6 so tobeereeyo nolema okujja mu Kivulu omuyimbi yatuuse dda nga yemulabye ate nga celebrity wamwe Donasi ya mwina wano sawa yonna tugenda kubasalako nga tuvibinga enaku z'omwezi nga 9 tuwerekere abaana be Abu Dhabi mwena mutukume tugenda kubeerayo enaku z'omwezi nga 9 convoy nga we mujjabye ku kisaawe nga we tunonye Regi ate we tugenda okusimbula nga tudda Abu Dhabi enaku z'omwezi nga 9 naye nga abikola bino byonna teri mulala bamuyita Uncle T Global Events Consultant wamu n'aba Uncle Big Ribs Restaurant bamaanyi awo okubaniyasi abo be batutaddemu guno omusimbi nga bali wamu ne Muva Bulaaya management era nga bolazaako ensuuso timu nga bwejuwidde bwekikwasaganyiza era nga bukimu kyawedde dda tuyinze mmwe guys mbe nga mutuuka mu nfo nenga kano kakulu nnyo Donasi wensasa genza muyina mbaddamu wensasa genza muyina nawulira siri muntu wa lugambo naye gye nayiseeyo bananga balina bye bansonseka mu matu nga bwe nga takula nga mbaga nsiiwa naye nga tebalekera awo mbuki oyagala nkubulire ngambye mbu wajja muno mbu oli muntu awalevo ge mazima naye ennaku zino mbu oli muntu mulamu mbu basuubiza nti ngenda kukuma mpisa era mbu kati naffe mbu era oli naffe tukiri naye era mbu jakira tujja kumala tubirabe era baŋŋambye bandabudde soka tugende maaso bandabudde ne baŋŋamba nti sawa yonna nange nyina okwenyweza abantu bagambe Donasi ya muntu w'abantu nga bw'owulidde yakyukamu mulala era nga ku Kivulu tulaba Donasi y'omulala